Yes, cool PROJOURN media atuma to esawa zino amawulire agakagwawo gegwo kubanga waliwo akubidwa amasasi era nga ono simulala wabula minister w'omukulu jeno yoweritibwa bwa Museveni nga amanyiddwa nga samu engola owa housing era nga kigambibwa okuba nti omukulu ono akubidwa wali mu makage amasasi ekyanja era nga ekimu kubisiza amasasi tekinnategere kika na ichigambibwa okuba nti bodyguard we atimoto amukubye amasasi atena ye namala na ye kuba eranga bano ba UPDF esawa zino kankulekere akatambi kano osobola kubanga atimoto nawe wewulirirako abali ku crime scene PROJOURN media omupia subscribing amawuri agagenda masse kyanja ba neighbor Embera sinungi na kamu omusajja wa maje abadde akuuma minister asose kuta mukama wa minister najanga ye kya wa kulingi road nga kuba masasi mu bbanga najja akubako bakubiyeko batuse wantu batuse ne yetta ne nyini yesse soka tuine mirambe ebiri kyalo kulingi road minister mufu namusika ye nyini yesse ali munda wala basaluni eyo